Zeyi, ekitwalibwa ekigo kya Ssentebale ku Dembe Mmengo Kisenyi, musaze kuli lya Kampala, nga Mmisene ekulembeddemu okusonda ensimbi ez'okusimba ekifo kino. Kitukane n'omutindo ng'ebifo by'abajulizi ebirala. Bw'abadde yeetisse obubaka bwa Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala, Pose Mwogerere, asibiridde abantu entanda okwefumitiriza ku bajulizi omuli Yohana Maria Muzeeyi baleme kukola bubi bannaabwe, babeere ekyokulabirako. Papa yagamba akatini nnyo. That would be putting the matters into a museum and locking them there. Ne mutandika okulinda nga bwe mwagala. Nakyatugamba kiki? Yatugamba keep the memory of the matters live. Mujjukire abajulizi bammwe, mubambale. Buli akulaba alabe Yohana Maria Muzeeyi kalooli lwanga Kizito. Alabe wano abajulizi ba Uganda nga batambula kati mulembe gwaffe guno. Ono ayongerako nti okubuula ekifo kino kituukidde mu kiseera ng'abajulizi baweze emyaka 6 bukyanga balangirirwa mu lubu lw'abatuukirivu, nga kyetaaga okutumbula ebifo bino olw'obukulu bwa Yohana Maria Muzeeyi. Nti omwaka gwe tujjukiza okulangibwako abajulizi abaddugavu abaasooka mu butuukirivu nga baava Uganda, ng'omu ku bo yali wano we muli, we muyimiridde wano, Yohana Maria Muzeeyi. Omukama atuyambe tubafaanane, atufune n'ebyetaago byaffe nga tuyita mu batuukirivu ab'enjawulo. Bwana mukulu w'ekifo kino Emmanuel Lubega akubiriza abantu okweyisa obulungi nga bakopa ebyakolebwa abajulizi nga Yohana Muzeeyi mu ddiini baleme kukola bikolobero ku bannaabwe. Tubadde tugezaako nnyo okulaba nga tukisitula era kigenze kikyuka, era ng'abantu tubebaza nnyo abakoze omulimu ogw'okulaba ng'ekifo kigenda mu maaso. Nga tuli mu nsi etusoomooza, tusaba abantu batunuulire nnyo abajulizi na byonna bye bazze bakolera abantu, tubeere nga naffe tweyisa bulungi. So tukyakubira abantu omulanga abaagala nnyo abajulizi okwongera okutuwagira. Faayo nnyo okulaba nti ekijjukizo kyaffe kino tukiteeka ku mutindo oba sinanti omutindo gw'ensi yonna, kifaananeko n'ekya Uganda Matters e Namugongo. Tubakoola mujje tuzimbe Yohana Maria Muzeeyi nga tujaguza emyaka 6 egy'abajulizi. Ekigo kya Mmengo Kisenyi kiyina ebyafaayo ng'abajulizi omuli Ssentebale ku Dembe, Ssente Atanansi ne Yohana Maria Muzeeyi abattibwa mu kitundu kino. Ensimbi ezeetaagibwa okuzimba ekijjukizo kya Yohana Maria Muzeeyi zisuka mu bukadde 15 okulaba nga basereka ekijjukizo. Tone Kitenda, BBS Refina, agesigika.